Business tip wano mu Bwakedde mpulira. Aliko 88 kateze 8 Chabasa. Olunaku lw'eggulo twadde tutunuulira ebintu ebikulu ne tugaa nti nkusaba weefumiitirize ku bintu bino. Naye nagaye nti teri kifo ky'olituukako mu bulamu nga tokyetaaga kuwabulwa oba kulambikibwa kwonna. Oba oli ku kitiiki, oba okolagana naani, oba oli w'amaanyi genkanawa, ekiseera kyonna mu bulamu tuba tuyiga era tuba tuwabulwa abalala. Omuli be tusinga, omuli be twenkana, oba abo abatusinga. Okubanga ggwe okulembera abalala kitegeeza bakuwanirira, kale tokoowanga kuwuliriza na kulambikibwa, bw'otyo bw'onoosigala waggulu ku ntikko okukira abalala. We twakomye eggulo, olwaleero tweyongerayo wano bwe tuti. Ekintu ekirala kye nnyongera okuyiga buli lukya, Katonda atusuumuusa okusobola okusitula abalala. Atuwa amagezi era n'atuteeka mu bifo mu nsi okusobola okukyusa entambula y'ebintu wamu n'okukuuma ebigendererwa bye eri ensi. Ekintu ekikulu buli mulamu ky'alina okuzuula n'okutegeera y'ensonga eyamutonza asobole okuyimirira mu kifo kye w'asobola okusitulira abalala mu nsi. Ekyo nno kikulu nnyo. Obugagga bw'olina, obulamu bw'olina, ebintu by'olina, ekifo ky'olina mu nsi kati byonna tebyakuweebwa kwegaggasa na kukinaggukira ku balala, naye okubayamba ng'okozesa ebyo by'olina. Omuntu bw'afa ng'abadde alina ebintu bingi, tewali kyagenda nakyo. Kano kabonero akategeeza nti byonna temuli. Ekisinga gwe mukululo gw'okusitula abalala, okulera abalala n'okulambika abalala, kubanga ng'omaze okugenda ozzibwayo mu mikono gy'abalala mwe watandikira mu nsi. Kale kozesa by'olina okusitula obulamu bw'omulala oba okubufuula obw'enjawulo buteekebwemu essanyu. Singa buli muntu yali asobola okwefumiitiriza ku kintu kino, ennaku mu nsi yandibadde ntono ate ng'esobolwa. Kyokka olw'omululu ogusukka tufuna endowooza nti tusobola okulya ensi oba tulibaawo ebiseera byonna ekintu ekitasoboka. By'olwanirira mu nsi olwaleero ng'obikuuma okufa obufi obutiribiri era ng'oyagala bisigale mu lulyo lwo emirembe n'emirembe, tekirisoboka. Ekisinga buli muntu kumwagaliza era omuteerewo embeera eyeetambuza, olwo lw'anaasobola okukuuma ate ebibyo mu mirembe. Katukomaawo olwaleero.